Zente karekaza chivuli chomu imbi David Utalo mwagenda kutongoleza oluyimba lwe olawololo ngachiwa kidobu kede TV chigenda kubira okulokutano ngabiri mukaga ku cricket over gogo ziwede ololo baby wange nsuta kwetogira abategesa ababalamu bamaze okusaya stage Lutalo gwetusanze ku cricket over nga ekanye nte kateko kusobola okuwa abawagizi be ekisinga asimi abamuwagidde okumubeerera wera n'ategeza nti wakuba kuba muziki n'ebyenda bibetokote mbalinze nesanyo lingi bakubo muziki bimba kuliimba bayimbi bikwano jange banji bamperekede ngabulijjo omutegesi bala mwasi byabagiza okujambude nga nebyo kulya nokunywa bya kubayo mbonji VIP bajja kwesa gate ene tude mu forest mall then ya abantu abalala bajja kwesa gate eri nga bakirira ku madala okuyingira kwa mitwalo ebiri VIP meza ya kakadde omwogezi wa polisi mu kampala ne miliyani miliyani kaima ategeza ati byokwenda biri gulugulu jakole bintu bingi abakaunta terezi bakole bintu bingi nyo sweeping okwantu wakati wali omuntu ne batekawo entrances okujja okuyingirira kyetusaba mujje mu bungi ate temujja kukola baby wange nsutako I love you nyo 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 teka mwechitiji mpekako Ate kampuni ya Vision Group yegase ku Bajo Events and Marketing Agency okuteeka ekivulu kya Valentine kibatumye Valentine Love Fete ekigenda okubeera ku Freedom Stage nga 14 omwezi ogwokubiri omwaka guno. Amakampuni omuli ebyempuliziganya ya AfriSale, enkozi y'ebizigo by'enviiri ya Darling, Rose Form ng'enekola Mifolices ezivuddeyo ne zivujjirira ekivulu kino era ng'abayimbi abamanya baakubeerayo okukusabagana ennyimba z'omukwano. Hai mchivuli bachitegese chikenda kupela ku Freedom City omwezi kwetu kendo kuingira kwa mkwana ni atachibanyi Aba New Vision mbuna mbuna wa okuwanti no bafunye okuwanti bakiririza mchintu chino Nafenga Darling Uganda tusanise nyo okubeera mu kintu kino ate bwe banga baji yetegese tuba ne trust match tukenda mu kicho supporting love supporting Valentine abayimbi bonna tuna contract sinabo bonna bagenda kuba awate bagenda kuimba live band bikape na yingira kweti kastori just starting amanyago obero yingira mtu ya kuangula mfatiso Freedom City tubalinze